Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Basalamu bannaffe abatulaba mu Ramadhan eno Mungu gyatusasidde ow'ekisa ekingi ne tugituukamu ya 2040. Twebaza Allah otusobosezza okutuukamu omwaka guno n'okusobozesa okutuuka ku Ramadhan. Nsabira omwoyo gwange n'egyammwe tusiibe munda ne wabweru, tusiibire ddala olw'okuba kino Mungu yakitusaba ye kennyini era yalina empeera zaakyo, newankubadde nti tuli mu kizibu ekya COVID-19. Nsabira abo abalwadde n'ensaasira abo abafiiriddwa abantu baabwe wano mu Uganda ne wabweru wa Uganda, kozi kino ekizibu kya nsi yonna. Era nga nange neegatta wamu mu kwongera okubategeeza nti tukole ebyo gavumenti n'ab'ebiramu bye batugambye okukola tusobole okumalawo obulwadde buno. Olwaleero mu wiiki eno esooze mu Ramadhan tuli ne Sheikh Imam Kyeyune era akabatolere ku salaamu ababuulire n'omusomo gwatuteekeddeteekedde olunaku lwaleero. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matinda majufu ga Allah tabaraka wa taala akyatuwadde obuwangazi mu kaseera kano nga bwe tukalaba ffenna abantu basinga twete tusibanku ku Ramadhan ya kikula kino mu mbeera ya quarantine, mbeera ya curfew, mbeera ya lockdown. Naye tumwebaza akyatuwadde obuwangazi jalla jalaaluhu, era nga bwe tumwebaza jalla jalaaluhu okuba nga tusiza mu mwezi guno ogwa Ramadhan. Ngenda kwogerako ku mbeera gye tulimu, naye nja kusooka kukonako ku mwezi guno ogwa Ramadhan katono. Omwezi guno ogwa Ramadhan mpagi mu mpagi z'obusiraamu etaano era y'empagi ey'okusatu. Yali alikwanga Nabbi amaze okusenguka sallallahu alaihi wasallama ng'avudde mu kibuga Makka agenze Madiina. Jjukira nti empagi z'obusiraamu zaali alikwanga emu ku emu, tezajja lumu. Yasooka n'amulalikako shahada n'atambula naye okumala emyaka 10 ng'ayigiriza la ilaha illallah. Emyaka 10 bwe gyaggwako n'aleeta essala ekifuka empagi 2, tandika okusaala essala wayita emyaka emirala 3. Nabbi n'asenguka n'ava e Makka n'agenda e Madiina sallallahu alaihi wasallam. Mu mwaka ogwokubiri ng'ali e Madiina n'amugamba nti ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Bagambe abakkiriza mbalaliseeko okusiiba. Nezifuka empagi 3 bwe zityo bwe zagendanga ziraalikwa, wayitangawo n'emyaka ne wajja endala. Kati Ramadhan yali alikwa mu mwaka gwa kubiri ba'da al-hijra, oluvannyuma lw'okusenguka nga tuli mu nsi y'e Madiina, Mukama waffe nga gy'atandise okuwangalira sallallahu alaihi wasallam. Okuva ku olwo umma eno erina okusiibanga buli mwezi guno ogwa Ramadhan. Empagi z'obusiraamu ettaano zitekululamu emiteeko ebiri. Waliwo omuteeko ogusooka ogutugatta ffenna abanaku, abagagga, nga shahada, sala, sawm. Ezo ffenna tuyingiramu. Abagagga n'abanaku tusiiba, tusaala, twawula Allah. Ne wabirawo ate omuteeko gweyawulidde abagagga ezaka ne hijja. Ekyo ogwo omuteeko gw'abagagga, ezaka ne hijja gwe gweyawulidde bagagga bokka, ate abalala bavaamu. Kane kiba nti omwezi guno ogwa Ramadhan gutuzingako ffenna abagagga, banaku, ninawo katonotono, sirinawo totally, ffenna tuyingiramu omwezi guno ogwa Ramadhan al-Mubarak. Oweekitiibwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu buwangazi bwe yasiba ebisiibo 9. Yasiba ebisiibo 9, afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Obuwangazi bwe bwonna myaka 63 bwe yafiira yasibamu ebisiibo 9, n'akola mu hijja emu, ate n'aba nga yakolamu mulanya afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Naye Allah otulalikako okusiiba kuno tulumu enjala, tulumu ennyonta, si tubonereza. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Allah kyayagala mu Ramadhan amazambi gano bwe wakola omwaka gano
enjala ekulume agakusonyiwe, ennyonta ekulume agakusonyiwe, kyokka kyayagala. Talina kyafuna mu njala yo, talina kyafuna mu nnyonta yo, talina kyeyeetaaga ng'osibuse emimwa okozi oweddewo, obula mazambi guba gakola. Ayagala enjala ekulumemu n'ennyonta abikusonyiwe. Kyabadde tugamba nti wallahu yuridu an yatuuba alaykum, Allah kyayagala tusonyiwa. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawaati an tamiilu maylan 'azima. Naye abantu ababbinkira mu kwagala eby'edduniya ate balambala badda muli. Akunjagadde kugulawo nako engeri gye tuli mu mwezi ogwa Ramadan al-Mubarak. Ensonga gye ngenda okwogerako ensonga ya COVID-19, coronavirus disease 2019. Ebyo Allah tabaraka wa taala bitulagadde mu Qur'an al-Karim. Ekisookera ddala embeera bw'eti si bwe busoose okubaawo, yali ebaddewo nga nabbi waali sallallahu alaihi wasallam, yali ebaddewo nga nabbi avuddewo mirembe gyaddako awo era neegoya. Naye Allah bwe yali atunyonyola mu Qur'an nga ayogera ku mbeera nga zino eza corona COVID-19, wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah tugamba nti ekimugano tuweereza ebintu nga bino kulimbisa. Abasookawo yabibaweereza balageko nti Allah alina obuyinza ne babirimbisa. Natulagako ne bathamuda beyaweereza engamiya ne balyaza amaanya. Kakati ebintu nga bino natugamba nti wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Ebintu nga coronavirus sibabiweerezaamu, sibasindikamu okujja kumbagalamu ekintu eki muntegeere yensonga lwaki Allah atusindikanga bino. Era bino bijja luvannyuma lwa buyitirivu bwa kujeema, buyitirivu bwa kwonoona, abantu nga basussa amazambi, abantu bavudde ku Allah, abantu bavudde ku mutonzi waabwe. Buli omu alowooza ajja kweyisanga bw'ayagala mu nsi muno. Olaba omupiira just omupiira okubeera ku kisaawe nga guzannyibwa kubaako amateeka agagufuga. Bwe naye oyagala kulowooza nti ensi eno nga bwe Allah bwe yagikola kuwaagaagavu bweriko, teriko mateeka gagifuga, ng'okola ekyolowooza mu mutwe. Ng'omupiira just akasaawe kaba katono bwe kati, naye kuli etteeka, yellow card, red card, offside, wano bafu wiso, wano koona, wano penalty, bonna ne baba nga bagakuuma. Tomenyako nalimu ne bakuleka. Ate kati ennaku zino bayongerawo n'ezikamera, ojja kulowooza nti ojja kumenya etteeka weekweka ebibako tebakulabye nga badda ku kamera. Naye ate Allah ye alina kamera eteesagisa na kusobola ate okuddayo mabega. Kati embeera zino Allah zitusindikamu buyitiriza bujeemu. Embeera ng'amataba, embeera nga musisi n'akuba ekibuga kyonna n'akiyiwa ku ttaka, embeera nga tsunami, embeera nga laddu, embeera ng'endwadde zino epidemic diseases. Allah ziweereza mu banaadamu okulaga nti abamunyiivu. Era tulina n'esswala gye tusaala, esswala gye bayita ey'ebibamba, salatu al-kusufu, n'okusiikizibwa kw'omwezi nakyo kikaba kabonero akalaga nti Allah si musanyufu. Okusiikizibwa kw'enjuba bubonero obulaga nti Allah tabaraka wa taala si musanyufu eri enneeyisa yaffe abanaadamu. Nayagala tukangemu tudde gy'ali, tukendeze obuseegu, tukendeze obujeemu, obulyazaamaanya, obulyake, obuliw'enguzi, okutamiira, obukaba. Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nzaalwayo mu kibuga Madina, omu ku basahaba bakukunavu mu umma, omu ku basahaba ab'ebbeeyi, imaamul ulama, omukulembeze w'abamanyi ba umma eno Muadh bin Jabal, hafidhul Qur'an, omu ku abasomesa Qur'an, nabbi yatikira diguri za Qur'anul Karim, faqiihu, omukenkufu. Naye Muadh bin Jabal yafa obulwadde obulinga corona. Muadh bin Jabal yafa obulwadde obulinga corona ku mulembe gw'ekitiibwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab yabeera nga amiru wa umma eno. Muadh bin Jabal yamutuma e Damashq okugenda okukola da'wa, okusomesa ku basiraamu beeyo mu Damascus, ekibuga ekikulu ekya Syria kati. Omuwarabu bayitayo Damashq. Muadh bin Jabal ng'agenda Damashqi tandika kukola mirimu gye gimutumidde, mukama we amutumye kusomesa abantu busiraamu. Alhamdulillah ng'atandika kukola mirimu. Abaali eyo endwadde ezina karakita nga
korona nejerumba Syria mu Damascus bamitanga pound amwasi bamitanga pound amwasi nga ffe tumita COVID-19 nakati pound amwasi natenga abantu bafa ku speed etagambika amawulire gatuuka e Madina nti ekiri e Syria mu Damascus abantu bafunye korona. Amiri bamugamba nti Amiri tulinayo omwana waffe alina irimu nnyingi ekyamwetaaga sala amagezi omwana oyo akumyewo wano n'awandiika ebbaluwa n'egenda e Damascus okuyitayo omuvubuka ono Mu'adh bin Jabal akumyewo olwa irimu gye yalina ennyingi n'emigaso gyalina eri umma nga tukyamwetaaga. Naye ekyakwasa abantu bano ab'e Madiina ennaku Mu'adh bin Jabal yaddamu ebbaluwa ng'agaanye n'amugaa nti siyinza kuva mu kibuga kino olw'okuba mulimu korona. Mu kaseera ako n'abaako irimu gye bayigiriza nga tebagimanyi. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yagaana omuntu okuba nga obadde oli mu katundu endwadde erina enneeyisa ng'eya korona n'erumbawo n'ofulumawo ataliyo tayingira ataliwo tafuluma byakigaana. Abasajja ne beewunya ab'e Madiina nti twete tukiwulirangako nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaana okuba nga oli mu kitundu endwadde erina karakita eyo abantu bakwatibwa bano bafa bano bagwa wali tofulumayo n'ataliyo tayingira. Ku lwaki Nabbi akigaana sallallahu alaihi wasallam buli wofulumayo emikisa gy'okuleetera ate bano abali eno mingi sigala eyo. Lwaki ate agaana bano okuyingirayo ate gw'oli eno eri emirembe ekikutwala okwesuula mu ntata mu buzibu kyekiki? Nabbi n'akigaana sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab atuuza olukiiko abaga nti abange omuvubuka alemeddeyo naye ate ne wano wennyini atusomeserezaawo erimu gye tuba tetumanyi nga tebabimanyi ebyo. N'addamu n'amugaa nti ssebo Mu'adh bin Jabal olukiiko ne lutwala nemugaa nti mumuwandikire omugambe olwannaakola ntya olw'obwetaavu obuliwo kati n'ebino twete tubimanyi. Kiba kitegeeza kyalina n'ebirala bingi bye twetaaga mugamba akomewo omwana oyo. Ne bamuwandikira nti abbaluraati tubeekul mahburaati munange Mu'adh bin Jabal tukusaba oddeeka katulaba neno eri mu twetu tugimanyi umma ekyakwetaaga nnyo n'akola ntya olw'obuzibu ebadde ebimu ebira haramu biyinza okufuuka halaali. Yemugaa nti ebigambo mbitegeera Amiri naye sinza kuba ku kya Nabbi sallallahu alaihi wasallam azire ku kyamiri siba wano. Bwatyo Mu'adh bin Jabal mukyala we n'afa korona, bwatyo Mu'adh bin Jabal omwana we n'afa korona, era ne Mu'adh bin Jabal obulwadde obwamusika ng'ali mu Damascus amawulire ne gajja e Madiina nti ne Mu'adh bin Jabal yafudde obulwadde. Naye wakati mu bulwadde yalina irimu ate gye yaddamu n'awandiika ng'alaba ajja kufa nayo. N'agiwandiika n'agamba abantu bali babawonyeewo ng'endwadde eweddewo mugitwalanga e Madiina. Ku myaka 35 egy'obukulu kwe yafiira muvubuka muto. Buli osoma ku byafaayo by'omuvubuka ono Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu buli yenna bisomako amwegomba. Ku myaka 35 Nabbi yali amaze okumuwa obuyinza obutagambika nga ye imaamu ulama yakulembera abamanyi ba umma bakulembereke. Ekyo kyali ku mabbali n'amutikira diguli ya Qur'an nti istaqri'u al-Qur'an an arba, abaagala okuyiga Qur'an mu umma eno mugijje ku bantu bana. Nabbi aba atiikidde n'amenya amanyi yamenya abantu bana. Istaqri'u al-Qur'an an arba, Qur'an ayagala okuyiga Qur'an tuukire omu ku bana abana. Mu'adh bin Jabal, Abdullah bin Mas'ud, Salim mawla Abi Hudhaifa n'ateekako ne Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhum jami'a. Awo yatikira diguli eza Qur'an al-Karim. Nabbi yeringa atikira ne Mu'adh bin Jabal yali mu abo, naye bw'atyo bwe yajjuluka mbulamu buno obwensi basahaba bakukunavu bwe batyo ne bagendera mu ndwadde. Ebyokuyiga mu kissa eno mu kyafaayo kino bingi. Mu'adh bin Jabal yalemera e Damascus kubanga Nabbi yali yagaana dda, era n'eryebuli eno yakigaana. Covid bw'asalako akatundu nga muwoli tofulumawo n'ataliwo tayingira, Nabbi yagaana sallallahu alaihi wasallam. Naye nga bwe tukimanyi nti amateeka ga shariya tegalinga mutayimbwa, tegeweeta gali flexible. Singa tekikizuula nti korona asazeeko ekitundu naye waliwo balina ebyuma abasobola okukebera ne bagamba nti ono ye mulamu ate basobola okuvaayo abalamu, kubanga kiri Nabbi ekyamwogeza ekyo sallallahu alaihi wasallam ng'agaana abantu okutambula obutambuzi okutaayaaya nga bajja kutwalira ate mu masaza gali ng'ate eyo teri ndwadde.
naye kati olwaleero tulina olusi ku byuma ebisobola okwekebejja ne bamanya nti ate ono kati tannafuna naggibwayo, ono tannafuna naggibwayo. Oweekitiibwa Abdullahi Amr ibn al-As radiyallahu anhu, nzaala y'omu Makka, Amr ibn al-As, omu ku basahaba bakukunavu min al-ajilla b'amaanyi radiyallahu anhu. Amr ibn al-As yagamba nti korona, endwadde eziyiga korona ffe tuzireetera okusaasaana. Ku lwaki? Anti tukuŋŋaana wamu bwe tuti, kasita mukuŋŋaana ba muzireetedde okusaasaana. Yagamba nti tafarraku, mubeere nga mwesudde space, musaasaane, era nga kati walaba Ministry of Health etukubiriza okutula distance. N'ageraganya endwadde nga zino nga akabuti bw'ekibiriiti n'obusimba mu layini bwoti, n'egyokuleza akasooka n'omuliro, buno bonna bugenda kukwata mu layini bwe buti. Naye singa okwata wakati, singa obuteeka mu space bwoti n'okuleza kati, buno bwo tebujja kufuna muliro. Kati enzijanjabi eno yonna gye batugamba nkadde. Amr ibn al-As weyawandiika ababeeranga mu Damascus nga balumbiddwa korona, n'agamba nti mukimba mukola temubeera wamu musaasaane, timwebeera mu lujjudde, simanyi katale, simanyi nankani, simanyi vaani, baasi, awo kubanga muba muwuliraniganye bubuleetera okubanga busaasaana mangu. Gaa nti mwawukane, muteeke mu space, mwebewala, inshallah olwo nno kijja kubanguyiza okuba nti mubulemesa kubanga busaasaana. Ebyo byonna nga bitadde ku mabbali, omubaka sallallahu alaihi wasallama ye yatuyigiriza omuntu abeera mu kitundu endwadde eyo nejja n'ekirumba n'aguma nati Allah tabaraka wataala. Jjukira nti tewali kigenda kukutuukako okujjako nga Allah yagera. Allah bwe yagerera nti coronavirus yabatwala tayinza sigala, ate bwe yagerera nti tagenda kugenda ne wajja n'alumba ekitundu kyonna talina gy'alaga. Naye kakati nabbi n'atukakasa nti omuntu afunye endwadde zino aba shahid, aba mujulizi. Omuntu afiira mu birwadde bino ebya korona n'endwadde ezina karakita nga korona aba shahid, aba mujulizi era aba munene. Naye okubeera omujulizi tekitegeeza nti buli abufiiriddemu aba mujulizi, wabula ye yennyini atunuulirwa embeera egyabadde yeeyisamu ne Allah we. Obanga abadde munnaddiini, inshallah atuteeke mu bannaddiini, abaddemu yeekwata ku mateeka ga Allah we, tumusaba tuteeke mu bageekwatako, asobola okufuna omukisa okubeera shahidi. Naye ate wabanga era abadde amanyikiddwa mu buseegu, mu bukaba, najja afiira mu ezo endwadde, ate era taba shahidi. Kati endwadde ezifaanagana nga coronavirus, endwadde enkadde zadda era nga zibadde zibeerawo, omuntu azifiiriddemu abeera shahidi. Naye okubeera nti mujulizi tafuna ate mateeka gafuga bajulizi nga bafidde mu ntalo z'eddiini, kubanga bajulizi bangi. Omukyala afiiridde mu ntalo lw'okuzaala bamujulizi, omuntu attiddwa ng'alwaniza Maliya abeera mujulizi, abo bonna bajulizi. Naye tebenkanankana nga bajulizi bali abaabeeranga mu ntalo ez'amadiini mu biseera biri, bali balina kiraasi yaabwe endala. Kakati embeera bweti tuba tukubirizibwa okusaala essala. Embeera bweti gye tulimu tukubirizibwa okusaala essala nga abamanyi batulaga mu bitabo byabwe ebya fiqhi, nga Sheikh Tuwaijiri batugamba mu mukhtasaru fiqhi al-Islam. Mukhtasaru fiqhi al-Islam, Sheikh Tuwaijiri atulaga okusaala essala mu biseera ebya COVID, essala ey'ebibamba. Essala eno yeesaalibwa ng'enjuba esiikiriziddwa, yeesaalibwa ng'omwezi gusiikiriziddwa, ensozi zibumbulukuse, kubanga ebyo byonna byonna biraga nti Allah munyiivu. Amataba, musisi, essala eyo yeesaalibwa kubanga Allah aba munyiivu. Ebeera ya raka bbiri nga eza bulijjo, ekyenjawulo ekigibeeramu erina rukuu bbiri. Tugenda ku maviivi emirundi ebiri, tugenda ku maviivi wano emirundi ebiri. Essala ey'ebibamba esaalibwa, nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama mu hadithi mu kitaabu mu baabu salatul khusuuf, abanyi batulaga mu mulyango ogwogera ku ssala ey'okusiikirizibwa kw'omwezi n'okusiikirizibwa kw'enjuba, nga tulaga nti ebintu ng'ebyo Allah bitusindikira tulaga nti tususse omunyooma. Bwe tubanga tubirabye, fafzau ila ssala, mwanguyirire okugenderera essala, wal istighfar n'okwenenya, wa tawba n'okukola istighfar n'okwenenya,
n'okusaba Allah basonyiwe. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Nga Allah batugamba mu Qur'an baddu mbagambi bakole istighfar waitiza okwenenya, Allah ajja kutusonyiwa, ajja tuwa ne betwagala. Eswala ya kabiri imaamu atusaaza ekirizibwa okubeera mu jama oba ey'ekinomu, ekirizibwa okubeera mu salaatul jamaa nga tukuŋŋaanye mu muzikiti oba mu kyererezi, oba ey'ekinomu ng'oli wekka oyimuka n'osala eraaka eyo, naye wakuba olina okuba nga ogimanyi. Eraaka emu ebeeramu alifatiha 2 ne ruku 2. Tusala nga bulijjo tusoma alifatiha bwetumanyi tusoma essuula, tusoma essuula Allahu akbar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Bwe tugimalayo nossaako essuula awo n'ogenda ku mavivi subhana rabbiyal azimi emirundi 3, samia Allahu liman hamida, noddamu alfatiha again alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin, negwayo nozzaako essuula endala n'ogenda ku mavivi kati n'okuma samia Allahu liman hamida negamba nti n'olyoka ogenda ku sujuudu. Eraaka egi emu n'eraaka ey'okubiri efaanana n'eno eswala ey'ebibamba ng'abamanyi batulaga. Eswala eyo esaalibwa nga tugende nti mu jjama oba kinoomu tekirina buzibu, wabula tatuulu fiiha alqiraa, okusoma kwa Qur'ani kuwanvuwa kumpi ng'okwa eswala eya tarawiya. Ekitono ennyo tuyinza osoma ekitundu ky'ejjuzo empapula nga 5. Ekitono ennyo oyinza okugamba nti abo banafunafu tuyinza okusoma ekitundu ky'ejjuzo z'empapula 5. Naye bwe tuba nga tetuli sirias bulungi twandibadde tusoma ejjuzo namba. Ate bweggwa tebikomaawo, era eswala yo bweggwa tugenda mu istighfar ne tawba n'okuyitiza adhkar ne imaamu n'asomera kutuba n'akubiriza abaana Adamu okutya Allah, okudda gyali, okuleka ebyonoono byebireese bino, Allah munyiivu. Nekiwanvuyira era ne kutuba newanvuwa. Oluvannyuma ne tufunayo ate era edduwa nga tumaliriza kutuba okusaba Allah okwawamu nga tumusaba atuggirewo ebibamba bino byatuleetedde tetulinaku busobozi, kubanga Allah nga yagadde tumalawo na covid essaawa zino ani agenda okugaana. Awo wenyini ku swala ey'ebibamba ogambe tutegedde engeri gy'olusala la kabiri kati kikubaganya eri ng'omuntu ali waka asala yekka kayina famire ye tuleka okubeerako zikiri. Okusala ewaka ne famire nga bwe tugambye nti ebyetagisamu obumanyi. Eswala yennyini ng'ogimanyi bwe bagisaala, kubanga eyawukanya okuswala eza bulijjo tewali egifaanana bukyatulaba swala zonna, yanjawulo yo erina ekika kyayo. Ekyo kimu. Ekyokubiri obumanyi ne banno ne bamanyisa, kubanga ojja basaaza ate baganye nti ate kino kiki samia Allahu liman hamida, ate balabe nga bagenda kukiraba. Banno ino bamanyisa ekika ky'eswala gy'ogenda okusaaza. Ekyokusatu nga ne Qur'ani nnungi, era nno Katonda we tulaga bwetugenda okutegerera nti ensiisira si nywevu, kubanga Omuganda gaa nti eryokanga n'etonnya, kubanga etalawiya yawaka. Kati semaka agenda tukulemberamu mu talawiya agenda kusoma biki? Naye kakati waba tagiwa budde, talina kyamanyiimu, ajja ati naye wakati n'abaana bwe bamanyi lesolingi, bamanyi emipiira gino egy'Abazungu, kati talawiya yawaka ku mulundi guno. Kati n'eswala eyo byonna biraga nti olubeerera tuteekeddwa okusemberera ekitabo kya Allah Qur'an, tetukyesamba. Gwe ajja tekimanyi nti abantu beesibye mu ssura z'abasiraamu abapya, Nansi Falaki Tabbati Yada, n'omusiraamu mupya atannaweza myezi 4 aba azimanyi. Naye n'ono Haaji bamuzalidde mu busiraamu ali awo anyigiriza abasiraamu abapya, aganya okuseseetukako agenda eri, semberako eri ziri essula eziri eri zonna z'abaana. Kakati njagadde okukoona ku nsonga ezo mu mwezi guno ogwa Ramadan. Tuli mwezi gwa Ramadan. Ebibamba bibeera bizibu naye nga bisusse ku mbeera ya bulijjo, kubanga okufiirwa nakyo kizibu naye si kibamba.
kati nguga nti nga bwe batuga nti ebuduude ensozi zabumbulukuse kisuse ku mbere ya bulijjo bantu babangalidde awo ne bajjajja babe baali awo ne bafa nga olusozi tetubumbulukangako waliwo wetwaliko batuganye Kasese omugga gwakyusa ekkubo nga guna bwe gutambula bwe guti ne gujja guweta ne gudda ate eno ne gugenda guguuka mu batuuze ne guba kikola ekigambo ebyo bye bayita ebibamba ebizibu twabadde tukyali kya covid ate ne batugamba enzige oba zayingidde mu disitulikiti yawo ate n'enzige kabonero nti akakulagana nti waliwo Allah kyaleeta kubanga ne Firawuna yasooka mumuleeza nzige anti yali ajeemye nasooka mumuleeza enzige ne zimugoya kingidomi ne zigitawanya nnyo kaba kabonero akakulaga nti ate mu maaso awo waliwo ekinene ekijja yo Qur'ani bwetulaga enzige eba kulaga eba sigino nti mweteeketeeke oba si kyo mwetereze era Firawuna enzige zajja ne zimukuba nalowooza byakusaaka ne bazirwanyisa ne bazirwanyisa kati teyasibira mu nyanja mu Red Sea kati n'enzige nazo kabonero si kalungi enzige ekika ekyo ezijja ne zizinda zoonoona emmere zoonoona ebibala kaba kabonero akalaga nti obujeemu bususse ate waliwo kyendeeta mu maaso awo tusaba Allah tusaasire ya Rabbi byenjagadde okushiyaringa ne bannange waliwo bannaffe ng'obulwadde buno bubakutte wandibadde obawa magezi ki omuntu ali ku kitanda ayina guno omuswigo ogwa covid-19 singa obawa ku magezi ki akati Allah bamaze okugezesa ne bafuna ekirwadde oba byenabagamba banabikkiriza batya kubikkiriza Imamu al-Ghazali rahimahullah mumanyi bamutanga Imamu al-Ghazali yatugana okweraliikirira endwadde ez'omubiri sukaali, pressure, cancer bitweraliikirira yatugana okweraliikirira ndwadde egenda okuluma mu duniya ekulume mu ntaana ekulume ne ku yawmul qiyama naye endwadde ekuluma mu duniya nga mu ntaana tegenda kukuluma tweraliikirira kubanga covid bwakwata olunaku lwofa lwawona kansa bwakuluma olunaku lwofa lwawona naye obwenzi bukutawanya mu duniya tofuna mirembe ne bukuddamu mu ntaana kubanga nabwo birwadde bya mitima tewali kweraliikirira na birwadde ebyomubiri guno tewali buzibu tweraliikirira ekikulu ennyo kikyogenda nakyewa Allah singa oba ogenda genda kubanga oba ofudde covid oba tofudde covid kokufa weekuli nabanawona ne batagenda na covid ate nkya bagenda kwenda ate n'ebirala naye tweraliikirira nga ndwadde za muzeeyi wange muzeeyi kyerine yafa kansa naye sinzaga nti nakati amuluma yawona dda weeraliikirira endwadde ensaalwa fitina obutaagaliza ezo endwadde ziruma mu duniya mu ntaana ne zikubya emiggo ku yawmul qiyama zigenda kuddamu envuunula bibya ani agenda okutuuka ku yawmul qiyama nga alina kansa ani agenda okutuuka ku yawmul qiyama nga alina sukaali ne pressure ffe tweraliikirira nnyo endwadde ezituluma mu stage egi duniya yokka ne tuteeraliikirira endwadde ezituluma mu stage ezi ekuluma mu duniya kubanga omuntu alina ensala ngaabonaabona n'ensi anti abiranyize buli kaseera bandi bamusinze ekuluma mu duniya nekuluma mu ntaana anti wakola emisango nekuyawmul qiyama ate egenda kuddamu ekkubya emiggo kati obubaka bwange obugenda eri Allah bagezeseza nabo n'okulatisa Allah fenna butaase babere bagumu basabe Allah tabaraka atuwe ekirungi bataasa bawonye naye tebeeraliikirira ekizibu ekiriwo kyonna kyolina nga okweraliikirira ngenze nakaki ewa Allah kubanga okugenda kuwe kuli atasobodde kufana korona ajja kufana ebirala ate oyinza n'okuleka wali abali mu korona bali wansi babasibira neeyo bali korona bali bubi ate ebyo ne accident ne zibakuba ate abalamu era ne bagenda kati okugenda kwo we kuli naye ekikulu ngenze naki wali kwetereeza kweraliikirira ebirwadde eby'omubiri si kyekikulu n'ebyomumutima endwadde ez'omumutima obuseego obulyage obubbi ezo endwadde zikuluma mu stage zonna tezikuleka kati waliwo abasiraamu abagamba nti ate tulina kweraliikirira nnyo olw'okuba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omulembe gwe
yasaba nnyo Allah aleme tuzikiriza mulundi gumu. Waliwo omuntu yadde agamba nti buno obulwadde bwazze banaye tugenda kuzikirira. Nabbi sallallahu alaihi wasallama Allah yamusaba ebintu ebiwerako, mu byo yamusaba ekyo kubanga ebibiina biri byazikiranga lumu, ne baleeta empewo ensi yonna neggwaawo, ne baleeta amataba nga Nabbi Nuh alaihi salam ne wabonawo abantu 18 abantu 18 ng'ensi ennamba, naye Nabbi n'akisaba umma ye ebyokuzikirira bwetyo, Allah n'akimuwa tejja kuzikirira mulundi gumu. Alhamdulillah. Naye obutazikirira mulundi gumu nekyo kirina makulu, tekitegeeza butafa nnyo, musobola okufeera ennyo. Naye nga kyo yakimusaba n'akimuwa sallallahu alaihi wasallama, era ng'enkizo ku kibiina kino, kubanga ekibiina kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyekibiina ekisinga ebibiina byonna, nga bwalinga nti mukama waakyo era yasinga ebitonde byonna ebbeeyi, kati n'ekibiina kye kyekisinga ebibiina byonna kyasukkulumizibwa ku bibiina, era kyekisembyeyo ate ekigenda okusooka okukolebwako ku yaumul qiyama. Ffe tusooka okukolebwako nga tebannakola ku Nabbi Ibrahim ne ttiimu ye, Nabbi Musa alaihi salam ne ttiimu ye, Nabbi Nuh alaihi salam ne ttiimu ye, Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jangu wano ku Rotaali ne ttiimu yo tusooke tubakoleko muveewo. Tusaba Allah tukaseerako terimu obwangu, atubale olubala obwangu. Ekibuuzo ekisembayo kyendagala okubuuza okubeera nti olwono engeri gyazze ayina ebintu byatuyigiriza byetulabaga ate bya kisiraamu, for instance kale ng'obuyonjo ebintu byonna embeera buli wejja ate eraga muvumbula ebirala, so nga oluusi ebimu bibadde weebiri, kati enkola y'obusiraamu okuva edda n'edda yo yasanyesira ku obuyonjo. Era mu hadithi emu Nabbi atugamba sa nti an-nadhaafa min al-iman, obuyonjo kitundu mu kukkiriza, tategedde okuba omuyonjo, era yabanga muyonjo nnyo sallallahu alaihi wasallam. Simanyi wali agenda okubeera omuyonjo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam, yalinga oluusi ng'agenda nakusaaza nalaba n'akwata mu mbiri ze ng'awulira tezirabise bulungi, n'asooka ddayo bazisanire kyokka ate kuliko enkoofiira naddayo n'asooka azisaamu kakombo bulungi nnyo, n'akuba akawoowo. Kati obusiraamu bwajja nga buyingira buli mulembe, buli kalica. Enkola y'eddiini y'Obuyisiraamu efiitinga buli kalica, buli generation, buli century. Tewali bagenda kujja bagambye nti ffe twetaaga kino tetwetaaga kiri, yo yajja ng'efiitinga. Kati okunaaba mu ngalo emirundi emingi olunaku, ekyo kikadde nnyo mu umma yaffe, owulidde. Okubeera omuyonjo, okweyonja buli kaseera, okunaaba mu feesi buli kaseera. Eddiini yaffe yajja dda ng'ekiraga bulungi ddala. Kati abantu abamu bakirabe kati olaba abakyala okubikako ku feesi kikadde, n'abikka n'asiba waati n'aleka wano waati, niqab bakaita sitira oba niqab. Eyo programu nkadde Nabbi yagiyigiza dda sallallahu alaihi wasallama. Era tunagenda okumaliriza oluusi okuva mu mbeera eno, waliwo bitayinza ate kuddayo kusuula nga bigenda sigala paati ku bulamu bwaffe nga tubizuddemu emigaso mingi. Bwe munaffe atulaba mu kaseera kano aka covid, obudde tulina bungi, tuli mu karantiini, esswala zonna eza sunna tuzisaale. Atagenda kugamba nti nkeera jjaamu agenda kunkwata, naye oyinza okusanga omuntu nga kuba twagenda mu karantiini ono tasalangayo ku salati duha, tasalako ku layiri. Esswala ya layiri yesswala esinga okuba n'obudde obuwanvu, etandika isha yakaggwa mpaka subuhi. Esswala mu nsi yonna esinga okuba n'obudde obuwanvu ng'ogasa eza faradha n'eza sunna esswalaatu layiri erina obudde buwanvu, era ye tahajjudi, naye ekyasinza okugayalirirwa. Era mu nsi yonna ekyasinza okugayalirirwa, bwe yategeera kyengamba nti ekyasinza okugayalirirwa, gwe weebuuze wakomadde ogisaala naye tompa ansa yerekere, ojja otegeera nti ekyasinza okugayalirirwa naye nga esinga okuba n'obudde obuwanvu. Wakkirizibwa ogisaala nga tonneebakako, n'okkirizibwa ogisaala nga weebaseeko n'ozuukuka n'oddamu ne weebaka, n'okkirizibwa ogisaala nga weebakidde ddala n'ozuukuka nga togenda kuddamu eri nga subu eneetera wonna wonna awo weeyagalira. Naye tugigayaliriddemu
oluusi ne ojja twekwasa ngenda kukeera ku mulimu ngenda kukeera njajja kusomagira ku mulimu kati gulirira ng'ogyeko okulaba nga tv n'okulya obuli kutula kulya waliwo ekitugenda okukola kino naye nazo zonna mu dakiika zino nzijukiza omwoyo gwange n'ogugo nti allah tuga nti faidha faragta fansab bwofunamu akadde nga tuli bize na duniya kawe allah obeko bwibada bwo bwokola butekeyo naye katufunye free time faraga ye free time mu Lwarabu tugifunye tetuli bize na milimo gyaffe tujja kaliziki naye wetuli ewaka naye era tetukawadde allah tabaraka wataala ate nno kangulira ekyama free time bwewerabikanga notagiteekamu bya allah shaitaani ngaegiwama ngaeteekamu ebyayo buluba ne free time notajangwira kuteekamu butambi bwa irimu owulirize kusala ku sunna uliza ku Quran notula butuuzaawo shaitaani ngaeta ideas ngewamba time eyo ngaeteekamu ebyayo era okumaliriza ate ali mu bya firimu aligenze ku mitimbagana bikudde ebifaananyi ebyobusegu obudda nti buli awo talina gyakuteeka buli shaitaani wekulaba ngaoliawo ina free time nga tulagikozesezza yo ngaegiwamba ng'egiteekamu ebyayo ng'egiwamba ng'egiteekamu ebyayo esobola okuwambako 4 hours ng'olaba nga atudde dakiika 10 ago naye kuwambako 4 hours oli ku Google okwo ninga tolina kyokola ng'osereza busereza bwoti ensingo netuka n'okulumamu n'osereza shaitaani yeezira free time era abatusookawo abalongofu bo bagobanga free time mu bulamu bwe apackaginga obudde bwe bwonna sikedu ng'eri full mala kino ziraako kino mala kino ziraako kino kiki kuzibikira shaitaani yeezira kutangaala oti katulina free time nene allah tugee nti faidha faragta fansab ofunamu faraga free time nga tuli bize nakunoonya riziki kunoonya fizi z'abaana olina kati free time kawe allah tabaraka wataala mu kaseera kano wuliriza nnyo ku Quran tugule ku ntambi eziriko irimu tuwulirize tukyatulagenda madarasa tukyatulagenda ku miziki obudde buno buli waka nekyensembyayo okuttira abaami olwokuba tusiba nnyo ewaka ate tuleme kufuuka badeni abakyala bakuba amasimu bagaa nti kalantayini yaggwaddeyo omusajja ave waka tetuna mirembe naye ngaekituufu omuntu omutuufu akutte enjigiza ya nabbi sallallahu alaihi wasallama omwami bwasiba ewaka ate we wasinga okuba n'essanyu enjigiza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam etulaga omwami baba asibye ewaka essanyu eribeera ewaka n'abantu tebagala aveewo n'omukyala tayagala omwami agende naye bw'olabanga nga bw'osibye ewaka banno bamalako emirembe manya okyali wala n'enjigiza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ekituufu balina kubanga basanyufu lwaki otufukira obuzibu yagala kweyisa nga musirikale aweza tumu barracks oba oyagala kubeera kikomando genda mu barracks gye ziri osangeyo banna bakambwe onobawulira tutereze neeyisa beera mukakkamu ate nekitegeeza butabonereza abato mubasobezza abamu bagenda ate nebagonza ennyo ate nayonoona abaana baffe n'aboononera ddala omwana tagambwako nedda oteekeddwa okubanga oregulatinga nkomawa naye abantu bagamba nti bonna oba karantayini yaggwako ddi omuntu afune ku mirembe kale nno ebigambo ebyo byenjagadde okuttira omwoyo gwange n'ogugwo ffenna tulika naye abantu baffe tubabe ku mirembe ate nibajja nabo bagenda nebatabuka n'atabuka ayombesa buli mwana ayombesa buli mama haji naye neyetamu ate ensibye waka ate buli mwana amuyombesa bwenva mu bedroom usanga bayomba ebyo bitama uli waka nga wakutuuse era kumawaka kati saidi zonna zina okwegendereza tulabanga inshallah tukwataganya tubeerewo amakaago yejjanaye ey'okunsi giteekemu emirembe otagiteekamu ani agenda ogiteekamu gyali njagala okuutira omwoyo gwange n'egyammwe twogedde ku covid-19 mu programu eno twebaza Imam Kyeyune ku lw'obukugu bwatuwadde era kansabe nti kibafuukire bambi kibawe essuubi naddala nga kati emitima gyaffe minyiikaavu olw'ekizibu ekyo oyinza okuba olina gw'omanyi oyinza okuba olina mukwano gwo abatuukiddwako obuzibu
mu covid eno 19 n'ekirala actually imam kye yaŋŋambye kanti bagambe nze yaŋŋambye nga tujja wano nti viruses oba obuwuka obujja tebutera kulwa tusuubira nti Allah nga ye musaasizi waffe kajja kubeera nti ate katambula ng'ekyo nakyo kikola ki kiggwaawo ensi yaffe insha Allah eddamu etebenkera singa tunaategeera Mungu ne tumwawula ne tubeera nga Allah yeggwe nga bakulaba nga wadde n'abantu tebakulaba mundaawo ne wabweru okkiriza nti Allah yoyo ye mununuzi wo era ye Katonda wo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.